mu cash nga bibalirirwamu akawumbi kamu n'ekitundu bedu gye weeyongera okukozesa empeereza za Airtel Money n'emikisa gyeyongera egy'okuwangula. Omuwanguzi essimu egy'okukubira ejja kuba noti 2 noti emu noti yokka. Airtel Money nyangu, yeesigika, tekugirwa nsalo. Amateeka n'obukwakkulizo bigobererwa. Palu FM tukola ekisoboka kyonna okubanga tukutuusaako empeereza ekyasinze okuba ey'omulembe mu byenjigiriza, daawa n'ebintu ebirala bingi. Eyo y'ensonga lwaki tukuleetedde program Omunaala Neema mu kasozi mwogenda okuyigira ebintu bingi ebikwatagana n'okwekulaakulanya eddiini y'Obuyisiraamu, ebyafaayo by'Obuyisiraamu n'ebintu ebirala bingi. Buli lwa mukaaga okuva ku ssaawa 3:30 okutuukira ddala ku ssaawa 5 ez'ekiro. Program Omunaala Neema mu kasozi. Omunaala lindirira. Bismillahirrahmanirrahim. 17 katonyeza mu Palu FM kwetuli. Ntusubira nti kati osembere ddala kumpi ddala tugenda maaso nakwejjukanya lunaku lwa mukaaga program Omunaala twetuukako ne tulako waggulu ne tutunulirako ddala ekiwanvu mu ngeri ki gye tusobola okuba nga tutambulamu mu byenfuna ebyenjigiriza ebyobulamu nga community eno ey'Obusiraamu. Kale tukwaniriza nnyo ne tugamba nti no ekomere ku mukutu guno n'oluvannyuma tusobola okubaako bingi bye tusobola okuba nga tuyiga ate n'okumanya biki ebyo ebitambula mu maaso ebigenda mu maaso naddala mu ggwanga lyaffe ate ne ku bantu baffe okutwaliza wamu abo abagenda mu maaso n'okuba nga bakuliriza. Imam Jalo otulire ku bantu salaamu ate olunaku lwaleero. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira. Abawuliriza ba Radio Palu mwenna gye muli n'abagira ba ku mikutu egy'enjawulo mwe basobola okugirabira. Basaba ne bannyabo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah subhanahu wa ta'ala tumwebaza olw'omukisa guno nate gwatuwadde oluvannyuma ndowooza lw'okumisinga weeks 2 nga tisimbugenderevu. Saturday wedde twali mu field eyo mu district ndowooza y'Embalala, Ntungamo ne Rukungiri olwa programu zetwagala okukolerayo okusavinga community yaffe eno. Twatambulako ssebo kalungi ku mizikiti, ebifo by'emizikiti nga 7. Ebifo by'emizikiti ebifo by'emizikiti nga 7, ebimu biriko emizikiti mikadde, ebibiri ku byo, ebisatu byo bipya. Ekimu nakyo kiriko omuzikiti gwa makeshift nga bwe tugamba omuzikiti batadde bakubye embaawo zaabwe bakole ki. So ebirala bikadde, ebirala bipya tekuli. Tusuubira nti inshallah taala mu January tujja kuba olyawo tutandika omulimu guno ogw'emizikiti emizikiti egyo 7 nga giri mu bitundu ki ebyo? Mu ssaza ly'e Ruhama mulimu 2, mu ssaza ly'e Rushenyi namwo mulimu 2, mu ssaza ery'e Kazala mulimu 2, n'obaawo n'omuzikiti gugatta amasaza 2, ery'e Rubabu n'ery'e Rujumbura. Emiruka omanyi mbadde simanyi nti mbadde kati ndudde bw'omanyira eno gye tuwangaalira tosobola kumanya nti waliyo eyo omuzikiti nga gusavinga emiruka 3. Emiruka gy'emukyalo nga giba minene Imam. Mu miruka gino 3 bonna basaalira wano okugambye guli
ku boda y'amasaza 2 owulidde n'emiruka 3 gisavisingibwa omuzikiti ogwo gumu era gye nasanga waliwo omuzikiti mukadde nnyo nga gyenkomeza kuba gwensinga obukulu gwankaaga mu 5 gwensinga emyaka 2 gwankaaga mu 4 nze nyina nkaaga mu 2 naye baguzimbisa emmuli ensagazi n'ensagazi n'akadongo kyenewuunya kukyo kuneba kwega waliwo omuzikiti omulala gwe bazimba emyaka 40 leeta gukaddiye okusinga guli ogw'ettaka naye guno gwa matafaali na buloka nekiraga nti abaguzimba we baguzimbira balina obwetaavu bwago naye nga yagutandikawo mukadde waffe omugenzi mwalimu Shakibu Semukuye owulidde ye musiraamu yasooka mu kitundu ekyo n'ateekawo omuzikiti n'essomero n'abiwa n'ettaka yika 10 nga yakolera kuki anti kuliko essomero n'omuzikiti bakolerako n'ebintu kuliko balimalimirako n'alhamdulillah nti wabaddewo change nnene kasooka baguteekawo n'embeera olwaleero ye yali omu olyawo ne famire ye olwaleero waliwo families zikunokkiriza mu 3 ezisavisingibwa nga bwe nkugambye mu miruka 2 ekyo kyekimu kyennala ekyokubiri mu programu eyo kyenalaba n'ensanga eyo waliwo omuvubuka nze nasoma naye mu parliament nali mukulembedde emyaka teyali musiraamu kati nasiramuka n'awaayo n'ekifo yasenguka okuva eri gye yabeeranga n'agenda eyo n'awaayo n'ekifo bazimbewo omuzikiti bwe natuuka neŋŋamba nti ekifo nkirabye naye tekimala kyali kitonotono nemugamba nti saagala kukusaba njagala kukulagira nagamba maama tujja kuŋŋamba ekigambo nziremu n'ayongerako n'agaziya ne bagaziya kwegamba n'ayongerako fuuti 3 ku wano kumpi ku fuuti 10 kati negweyongera ettaka nerifuuka ddene ekimala neridda mu fuuti 198 ku fuuti 15 mashallah so nensa nti abantu bakyaliyo abali committed okulaba nti obusambu bwaki so bwe tuba tutandise inshallah taala tujja kuba tuwuliziganya njagala okusooka okusaasira abalwadde nga bulijjo tulina abalwadde baffe bangi tulina beteekateeka okutwala mu ddwaliro again abamu balina amalwaliro abantu abalala bangi bannange bantu balwadde eyo embeera ya economy nzibu beetaaga sapooti ey'enjawulo honorable Kyanjo inshallah tusuubira nti nga 15 ajja kuddayo India twagala okwebaza abo betambula nabo ku keesi ye ababadde twajogerako lwenasemba okubeera wano oluvannyuma lwokuba nti olunaku zibaali bamaze n'okumyozayoza okumwebaza ebyo byakoze kandi nabwekityo mwabali mu kisinde kye ekya honorable Kyanjo abadde tumuteeke mu dduwa abasobola okubaako namu okuparticipatinga mu keesi ye muparticipatinge
mu nkola yaffe eya bulijjo. Nja kusaasira omulala mulwadde omulala Hajati Saara omumanya Nakabuye naye munafunafu ennaku zino waali awo ewattuba naye tumusaasidde nnyo era Allah subhanahu wa taala akodde ki amusuuse. Omulala nga naye muweereza abusiraamu nga naye munafu Sheikh wafa Muhammad Amir Muyingo omusomesa wa Qur'ani naye munafu mulwadde abeera ali off ne on naye netumusa Allah subhanahu wa taala amukodde ki amujjanjabe. Nolwekyo abo bamaze abafiiriddwe bannange tubasaasira nnyo kubanga kiri gundi bafunye ennaku zino mumanyi nkomerero ya mwaka. Ku nkomerero y'omwaka abantu bangi ate beesanyusa n'okuwasa n'okufumbirwa era kati lwekyusa bwoti mukolo waliwo mukolo bagita ate gikyuka egamba nti kati tegikyayina luli twamanyanga nti ja weekend naye kaakati manda olwokusera olwokuna mikolo myereere emiyitirivu obungi. Kale mwenna abawasaza abafumbirwa tubaagaliza obulungi kyerere mujjukire Katonda ku kintu kyemugenzeemu ate ndowooza gwosinga okukibaamu ennyo gwe kirimu emirundi ng'ebiri. Oyina wano tulina programu ebaawo buli lwa Sande efokasinga nnyo ku mbeera ezo eyabufumbo ate waliwo n'ekitongole ekirala kyotera okuwuliziganya nakyo PAM professional nabaga nti mujje muzze obujja obufumbo bwammwe laavu yamufumbo obufumbo bwe buli balaba nti abantu bagaana ne bawangaala bagenda okulaba nga bakoze eki kati PAM professionals nega nti mujje mugendeko awutu kubanga ekintu ekyo ekyawutu abantu bakitubanja nnyo ate era abalala bagamba nti ffe nga community tetukifaako nnyo wasa n'owasa full stop dani ani nokoma for granted abaga nti atujje mudde muzuukuse embeera eyo kubanga mawadda etuuka negira abantu tuli ku rahama kwe tutambuliza obufumbo kati baagala nnyo nti bwe mugenda tugenda kwawutu nawo naye bakyala baffe tugenda okuvaayo oluusi nga tubuziza nga tushalinze experience n'abantu abalala by the way mu bye tubadde tuyita ebizibu ne tusanga nga byayanguye so ebyo ndooza njala bikomyawo olw'obudde tugende mu ekyo ekitambuza omulimu gwaffe guno gwa programu yaffe ya Munaala. Nkimanyi covid yagitaataganya nnyo naye ne tusigala nga wansi newayo tukolayoko byetwasobola ne reviews ez'enjawulo nenjaga akakasa abantu nti weetuli nnyo nayo ate naddala ennaku zino ebiriwo community ate yeetaaga nnyo neetaavu community okubaako okuyamba okutunulako mu bintu ebyenjawulo naddala okugumya community n'okukakasa nti okubeera omusiraamu si musango waliwo liri omusango. Allah akubarolila ebintu ebitambula mu nsi abantu balabira ddala nga okubeera omusiraamu kulinga musango. So olwaleero twagala tukone ku bintu ebyo mu ngeri emu bindala naawe byonaaba olinayo byolowooza gwabeera mu bino abantu bakubuuza nnyo
nze siri mwangu wa kukwasa naddala engeri gye newaliivu empozi wali tayalinga enaritayalinga inaweza emyaka gya retirement okuseera ku ggwanga lino 6 naye nze newaliivu kubanga wewe ebbaluwa egenda mu retirement kubanga era nze neekozesa mirimu gyonna gyenkuna nze neekozesa neeyo gyendabikanga akozesebwa abalala naye mbaayo ku lwa goodwill siri ku pistol nkyawo tekolaki nasigaza omulimu gwange gumu gwakulima era nolwaliro nva mu nnimiro waliwo abantu benshalinze nabyo ebipya byenyima kati ebipya olinaŋa nti naye ebibaamu esente ekiro nabaddeko ku puroguramu emu yabadde ekubirizibwa omugenyi waffe yabadde omusomesa waffe yabadde profesa Balunywa Juma Balunywa principal wa MUBS ng'ayogera ku misaala gyetufuna oba gisobola okukola ki gitubeezaawo tutya nabiki ebya byetuteekwa okukola ebweru w'omusaala gwetufuna n'omusaala gwetufuna kagube mutono gutya tugukozese tutya tusobola tugukozesa tutambule gututambuze then bwetubanga tulina wetukola ogwo omusaala tukwasaganya tutya ekintu ekirala netubeeranga tubeera comfortable kubanga omusaala gwokka tegugenda kutumala kale nabwe kityo nensanga nga kyabadde okusomesa kwali kwa mugaso nayogera ne ku bizinesi tuzikole tutya ne challenges ezizirimu kati oba natubwira ne bizinesi kyekiki kubanga abantu abasinga otwogera ku bizinesi tutegeera kujja mu maduuka kutunda na kugula kutunda kugula oba kubeera nekkolero nga liri wali waliwo emirimu mingi gyetukola nga tuyinza ogikola bizinesi nolwokuba tetugitunulira netutagikola kale sebo nze omulimu gwange oba bizinesi yange kukola ki kulima ate buli kyenima kyonna buli kyosanga nnimye ngenderera kukifunamu sente kati oli alabye mulazeeko ennimiro y'ensujju nambuuza nti ensujju ki kakati olulala ngenda kumulaga ateeka ennimiro empya eya cashew nuts ebinyeebwa byemulaba waliwo ebinyeebwa ebitali bya bulijjo byemugula mu supermarket ebyo ku bbeeyi ey'ekitalo ebyo nabyo wano biddawo nnyo era abantu babitandika dda naye nga tetumanyi mu process eyo gyetugenda ffe tunoonyereza wetazuulidde ate Mungu n'atusaasira netwesanga nga tuyina ettaka mu area mwezidda obulungi bakiwulidde era abantu bangi bakitandika ddala ne bakikwako ne stade ennene nnyo naye tebagambye abantu bamanyi anti babagambye kati nange sigenda kubagamba kansooke ndabe bwekifaanana ebbanga bonoma lwekiyitamu tujje kyembuulya abantu nti bannange ekintu kino nakyo tukitunuulire nnyo naddala abantu abali mu areas ebayita cattle corridor kitegeeza nti omuntu okuva eyo gye nabadde erushenyi okuyita omu Kasaali Nyabusozi
jangu Sembabule saza pati lyantonde Sembabule jangu Gomba pati noza Kalungu eyo Gomba Mubende katukodonga bwatambula paka Ngoma Kibuga Ngoma Itamu Nakasongola owulidde oyinza omuvuga n'omutwala eri mu Balango omuvuga n'omutwala eri kusonga yeziri eyo katro kolido bwotyo mpaka Etteeso kale nolwekyo opportunities yeziri naye nga wenkugambye zeetaaga kusooka zikola ki alhamdulillah nyina munnange bwe twakiyingiramu twakasimba emiti 6 zidako miti yeyayi miti kasonatsi miti nga bwolabe mwanyi miti ate nelwakuba gyetaaga space enene kuba yiika namba mubweti osimbamu emiti 40 gyokka muyiika enamba nga kali tonsi mugenda mu kumpi 45 sayansi yoyo kale kakati ekitegeeza nti amagezi tujja gafuna insha allahu taala kale sagala bantu baga nekyo kyenekakasa nti kwakatali weekali kubanga gwe oba kota ya kilo oba yeewera mu supermarket enkyago genda ogibuuza olabe nja kugibuuzaako endakasero ne kota kiringa kimu kya 8 kilo kyenda babatunda mutwa gumu 2 abula ekikumi musanvu katanyizimana Pale FM kwetuli programu munala ndina Imam Kasazi tugenda maaso nakutunira nsonga Imam ndoza twatusandikira tubuzayo ennaku ntono amasomero bana bagagula gaggulwe naye bwe tubadde nga ngoberera nabaddeko mu kitundu ekimu ekiboga eyo nensanga essomero naye nga lya pulaani naye nembuza nti naye lino bwe banaggulawo linatandika litya ebizibu biri mu nsiko tewali amazzi kakati ate gavumenti egamba buli omu okuggulawo ojja kubanga SOP zewozitambudde naye ffe ku saidi yaffe ya community amasomero gaffe saagasinga gonna kale ga private amasomero aga muziri schools gonna ga private kakati wakwaiwa naawo nteekateeka egamba nti bagenda bayambako ba private balwanya nnyo okuga nti babasa nabo abateeke mu programs kuba nabo basafalinze kyekimu kirabikanga ekitakoze kitawakinze out kale bwe ntuuka kate ku gaffe gayinza okuba ate gali more vulnerable kankikoze mwetyo mu kubeera nti galiraikire obutaggula olwokuba nti n'emitendera gayinza obutagiyitako than others awo community egenda kutambula kukola wetya amasomero si ga community gokka naga government aided nago gali mu Sole state nnyo nze mmanyi singa tubadde tuyina video oba singa tubadde kweganga TV naali kubikolidde oba oli awo mu ssimu yange n'olaba nenkulagako ku masomero agamu era kati mwe abatambula mwesiimye ebyo mubimanyi abaali ye Kampala wano ebyo tebabimanyi kubanga amasomero agasinga agabeetoolodde go tegalina nnyo buzibu obugaluma banyinigo baalya loans kwe badde bagatambuliriza bayinza okwesanga okukalubirirwa okuba landlord ezofakiza okugagulawo oba abamu bakivaamu nadda kyamazima abamu bakivaamu looni yakula simanyi oba banasasula bati basasule bwe bala tebayingira mu ndagaano n'abasomesa baabwe balina obuzibu accumulated salaries fajjukira tusasula kuva mu school fees tezibaddeewo accumulated ki school fees then ebyetaago ebirala
biyitirivu. Kimatekwane nze nyina essomero waliwo munnaffe engineer Mulamba gye yasomera yali kyalidde n'ayitayo n'akuba ekifaananyi ky'essomero nakiweereza olw'okuba engineer n'okubalirira n'abalirira n'ekyetaago kyekyetaagisa n'agamba nti bannange ba old boys si basomero eryo ba old boys ku yasomera secondary school bannange munziruukirire tuyambe ki essomero lino namusanyukidde nnyo alhamdulillah era ne ku mukutu nempandiikako ebigambo byange bino njagala kwebaza kufa okutuwa omukisa tuyambeko tusaddaakeko ye yabakoledde omukisa yatukoledde omukisa tusaddaakeko ate n'abantu bagamba nti ate osaddaaka z'osobola tusobole okuweza esente zeyakoze eki zeyadawaliridde agenda ebigambo bingi nga womanyi ba old boys bagina emboozi zaabwe nyingi omu ku bavubuka baabo bo bavubuka bato kuba kati yooyo yali mu P7 oba P6 okusaba kukyeyalaze nze nga namala dda university kuba yalaze ndowooza mu 87 yero yali ndowooza mu P7 oba 88 mu P7 okusaba gundi kuba yagamba emyaka ye we yasomerawo naye n'agamba munaga nti ate naawe leka tokola ki gwe nkumanyi bulungi bw'avanga ng'osomera eri kusomera ekitunga ng'ogendewa mu wayitangaawo n'owumulira ne wansi w'emiti gy'essomero lyaffe oba watambuzanga nabigere okiwulidde kati olwali ne lujjaawo abamu nze wenajja nali siinanga tonga ngenda mu ssomero era nali nsoma nnyo nfune engato nateewo nti naye n'engato zeyatandika nazo nga tasobola kutuula nazo okwota omuliro okumanyi okukyoto abantu okumukumya ekyoto abantu batuddeko bafune akabugumu nga tosobola kukola ki meaning nti zaalinga za masanda nga bw'osemberako biromuliro ziyinza okukola ki okusanuuka kati nga bamanya faali abantu boge emifaliso gye batambula nagyo waliwo abamu emifaliso waliwo abaana bo batambulanga nangoye nga bebasooka ku ssomero ebisubi bye basaaye ku ssomero balikininga mugenda kudda okusoma ye nga byateeka mu faliso mu lugoye naye bakanga gwe mufaliso abalala babanga tebaba na mifaliso gino gya siponji olaba bw'oyokya awali olusenke bwe lumala okujja bwe luba lutandika luleeta bulinga bufumbo okiwulidde obweru obwo nga bwebakuwala bagenda bakola ki oli n'ateeka mu lugoye bebakeko kati eyabadde faani ebyo nzizeeyo okukulaga nti omuntu kati bw'otugamba awo ng'otugamba kibuga ate kabongo sagala kwogerayo ate lumu kati watambulako noba naawe eyo eyumbe byalo eyo kati bweyogende kyone kati nenooza nti midigo gye nagenda emidigo eri ku nsalo eyo bali kuki n'ebyalo ebirala nagenda eteseeyo bayita orongo eyo netokomeri nendoza kati etokomanza oba yadde kubanga vice president gyava ye constituency ye constituency ye naye balaze ate essomero eddala nayogerako nga liri nali nalimu ekifaananyi nga liri mu constituency olinaga nti tutawanya ndaba minister of education ye yali mp weeyo minisita omujjuvu si bano bamuyambako n'omujjuvu kati amasomero bwe gati agasinga agamu gali mubiswa
obuzibu bwe lwajja kwegamba nti ojjukira lwe baali baggalawo nabagamba luli nti abantu baconfusinga ebintu bibiri kirwana kirwa okuggalawo kwa classroom okusoma mu kirasi ne balowooza nti bageddewo masomero era kwali kuggalawo kwa kirasi baggala kwega nti abaali baggalawo tebamanya kyebaali baggalawo baggalawo okusoma kwokka n'amasomero gaali badde gasigala kaki nemprocess n'amasomero bagaggaliramu kubanga oluusi mugundi oli ayasooka nga nebakulu bamasomero tebabakkiriza kutambula tebalina lukusa lukolaki kutambula meaning nti essomero lyali krisk nyina essomero lyenakyalira eyo mu Busoga emayuge nga teryo nalya senior owulidde nengati tulagawa kale nolwekyo kiki kyeteeka okukola kati jjukira nga bwogambye tetuyina grant okuvaawa mu community leadership kwegate olwokuba tetulina institutions ziri financial tetulina tubadde tuwangalira nnyo ku sapooti ya civil societies ziyite NGOs nga baziyita NGOs zaffe zisinga nazo zirina obuzibu even okusustaininga office tekikalubu okiwulidde ate tulina challenges ez'ebibuuzo ebyo ebibuuzibwa ebimu byenkuba byenjagala okwogerako okuzaamu essuubi abantu baddemu tulina obuzibu okutambuza esente nazo zennyini zafuuka nzibu okukola ki okutambuza kati ebyo byonna bigenda kubeera ne impact ku community zaffe ntera okukulabako ku house of zaka njagaka nkimanyi ne house of zaka eri affected nze ndi muwalimu w'ekitundu kirina Kampala obunafu bwa community mbulabira mu bokisi y'omuzikiti buli nkomerero ya mwezi twabeeranga nga buli basumulula akabokisi omwezi akabeera mu muzikiti ffe abayina systemu etali yakugamba nti bannambuli swala mutuleetere seemu omuwe bateekawo ebokisi bagisumula ku nkomerero yaki ebokisi zakkakana oba zakendeera about 80% mugenda mu 20 bwemba mwali mufunamu akakadde bwe muwezaamu emitwalo 15 oba 20 ku nkomerero y'omwezi muba mukoze kinene lwaki emirimu era bwe bagala kumanya ekyo goberera Uganda Revenue Authority olabe ripooti zaayo ku bantu abawa emisolo bw'oba oyagala kumanya ekyo goberera eggwanga lyayisa budgeti mu Gw'omusanvu siwakyo bwekiri mu Gw'ekkumi ne bakola supplementary budget ngene ekoze amangu ago ate tennatuuka na mu haafu nebeetaaga ki bala batezijja bamala beetaaga supplementary budget obubonero obukulaga wawe tuli in terms of the economy so ezo signals kati amasomero ngeri lyeyogeddeko ya Qur'ani ya muntu kuba amasomero ga Qur'ani agasinga gonna g'abantu ga individuals agamu ga community ate n'aga community nago ga hard hit kuba jjukira ate aga community go n'ebisale byegasaba okiwulidde bwe nyingiridde wano nsanzeewo aba Colu University ne
bagamba nti esemester simanyi batamu ba semester nangaye nti koosi mpuliraga emitwalo 65 yes netandika okwebuuza emitwalo 65 okubreakinga even osobola okusasula omusomesa university asomese ebirungi byatugambye nensoma ne koosi zaalaze nekinkalubiriramu ngaali mu system nze ngaalaba ebyokusoma ng'olwedde ndaba n'abasasuza akakadde ndaba n'abasasuza sente entini tuition university naye era abantu tebazikola ki era kubanga singa abantu nazo bazirina naye 65 tebagirina by the way singa bagirina nga abantu bamanyi nti 65 nsoma kufuna certificate diploma oba degree ya university wali badde wetaaga kujja kuyita baana abaali badde bajjudde everywhere akamu ku bubonero obukola ki obulaga nti we have a bigger issue tuteekwa okuddayo ku kirooto Islamic University yali ekirese ne ba educationists abalala Uganda Muslim Education Association Uganda Muslim Teachers Association nga boogera ku kyebayita Muslim Education conference Muslim Education ekigendererwa ekikulu ekyalimu kyali kunoonya resources oba funds ezinaasomesa abantu kalungi gwekimanyi mbadde ndi mu bantu abamu abanoonyeza abaana esente za tuition era wakati wange naawe twali tulina omwana gwe tukwatako ndowooza alhamdulillahi alabika agenda kugusa oba ali ku semester esembayo oba yamaze mu internship omanyi gye tuvudde naye oba wamumpa ku senior 5 ali Kawempe wamumpa ku senior 5 netumutambuza ne university akoze eki university agimaze naye byetuyiseemu obimanyi yes kituufu ninayo n'abalala mukubo si kyangu not easy era obuzibu oluusi sometimes kyobola ebintu ebyo birungi okwogerako kubanga twagala tu inspiring abalala batwegatteko tukitambuze kikulu naye ate ebizibu okwogerako buli lwobyogerako gyokoma okufuna ki abantu era bwe batuuka gy'oli nogaa nti kati sirina busobozi ate atayina mutima gwa busiraamu akulangira naga nti oli nga ye wamuyamba n'atamanya nti yayambibwa ng'okuyamba kwaliwo waliwo omusiraamu omu ayina obuzibu bwe ye yennyini kyekizibu ye nga ye kizibu naye ate ayina obuzibu kati obuzibu bwe olwokuba nti naye yeefuula kizibu n'asanga obuzibu ate mu kufuna abanamukwatirako buli lwajja n'omubuuza ekibuuzo ekitamusanyusizza yandiga bunyiizi ate nayogera ebintu ebirala bingi nnyo ebimu n'awayiriza abantu n'aboogerera ebigambo bitaliyo kugamba abo bonna abakola ebyo ate bafunza sipeesi eyamba abantu era abalala ne baviiramu olw'abantu bwe batyo exactly because kankubuulire abantu omuntu yenna atagenda nga bwolaba okaluubirirwa okufuna
support n'abanoonyeza abantu naawe nga kwoli support n'abale bakalubiriza basanga okunoonyeza bwe tukalubirirwa n'ogamba nti ngamba abantu sibagamba ate newabaawo ekizibu nti tuli ku generation ng'ebintu bingi byasoba abantu kwegamba nti oba wafunye oba tewafunye ne bakulabira mu kiti ekikola ki ekiringa ekyafunye n'otakola kiri kali ate okumanya nti bulwadde bwe bunene n'abamuyambyeko abalala nagenda okukomparinga notice nensanga nga obuzibu obwo nabo babufunye mu same person ekivaamu abantu ne balekerawo okuyamba abantu abalala musigalamu abo batono Mungu be yawa ekitali kya bulijjo ekibaddemu ekikulu yes kwe kugamba nti bino tubyogerako to inspire others. Yes, nti there is a need ate need eyo singa tukwasaganya ffenna tusobola okubaako kyetukoze ekiwulire nkugambye omuvubuka ayaleese essomero eryo liriri yaleese si Quran school si private, it is a government school, government aided, myaka mingi kati nze jjukira nze nasoma primary mu gyenkaaga n'ensanvu primary nagimalamu 75 eryo ssomero lyetwogerako lyaliwo nga limu ku masomero ag'amaanyi mu kitundu ekyo kubana mu kitundu kyayogedde gye riri manyiyo era nemujuza nokugira nti waliwo headmaster yali headmaster affe ku primary eyewaffe eyo gye yava awulidde kati kikyengeremugaa nti nenga nti nze mu mbozi yange gyenawandisa nagambye nti engineer Fred kyotulaze mbadde nsaba buli omu mufe abali wano atuwe ekifaananyi ky'essomero mweyakolaki erya primary mweyava tulabe tusabe amagezi kuba ku mukutu tuliko abantu bangi si ffenna abasoma mu ssomero eryo naye tuliko abantu 5,500 naye bwe tubeera kwiga buli omu ne bwatuwa siringi emitwalo 10 bawako ekikyukako oba bukadde 5 ezegedde meaning therefore kati ate nkimanyi essomero lyonna naddaago agali established agaliwo buli lwerifuna ssente ezo nga za muzindo n'abazikwate okuzikozesa nga balina ababacekinga bakola kinene nnyo okutuukiriza okwongerako n'okukyusa embeera mwetubadde so kati community yaffe ennaku ezo nabadde nafunye omukisa n'enkyaza ba regional rockers ne bajja kwewange mu ofiisi ey'omuzikiti ba regional rockers bakyadde mu ofiisi yaki ey'omuzikiti nga bagamba baagala kuyambibwako nembajuza nemagamba nti mujjukira nga babalonda bakola ofiisi eno nze nalyomu kubatagiwagira kuba nagamba okujjako okugiteekako obuteesi erinnya biki byetugenda okukola ba districts bye batasobola okukola nga bo bennyini olwedde tukyalemereddwa okubawanirira supervisory role owulidde tukyalemeddwa okubawanirira kati ate kino kiki ekiwudde kubanga regions office ya region bannange siboogerako bubi nenjagala kulaga ekinene nga bwekifaanana nti oyinza okutuuka wa regional cars ng'ekyuma kino takirina kino kikuli mu maaso mugiyita mutyeki kinokokolera region number meaning therefore nti community mu region teri involved mu activity ezo
either yalowooza nga nze bwendowooza yadde nze nalowooza bwentyo nze nkola at least ndi sure nti nakakolaganako ne ba regional kazi abasukka mu 5 ogezaako era offe Nyangu gye nabanaga nti mukuŋŋaanye bemukulembera nabo nze bembanzija okwogereramu oba baimam b'emizikiti oba bakulu amatwale oba ba district kazi abali mu Kibo region yo bw'oba onkuŋŋaanyiza oleetereko n'abakulembeze bebamu bebatambuza nab'emirimu bweba district gamba chairman wa district secretary treasurer ne committee member oba n'omu kyetuyita special groups kuba special groups ezo zagenda everywhere bebavubuka bebakyala bebantu abaliko obulemu ezo zonna special groups nze ntundeyo mbaguze ebirowoozo byange kwanza nyina kirasi yange buli lwa Sunday ya Zoom nabaguze ebirowoozo byange bino nga bwe mbigamba bano juzi bwe batwadde reporter ku Sunday ewedde nga bawezezza $5,000 gya dola bawezezza $5,000 ki gye bakafuna mu cash si mu pledges mu myezi omwenda gye tukozeemu egyo meaning nti buli mwezi basobola okuweza 50,000 ne tageti yaabwe esingawaawo kuba balina bye baagala okukola nga binene ebimu eyo mu diaspora gye bali ebirala lokale wano weetuli naye bakozesezza ki okutulako ekyo kyekibuuzo andi nkugambye tulina eddarasa yaffe nze mwetuyitidde gye nasomesa edda wano community development netugivaamu netugenda n'abala naye wano twakoma ku gundi bino resource mobilization tetwabyogerako capacity building ndoza tetwabyogerako ebyo mbyogerako eri baffe mu muzikiti kuba biwanvu babyetaaga n'obudde buki naye kwegamba nti kati ate bojjuka tusomera kuki mutimbagano nenteekamu ne effort tebanyambyeko si bebanyambyeko kubanga bwe twabeeranga nga tusomanga gandi nga network tukakutuka kati nensembeza network mu nju eya fiber eya wifi ekiwulidde nsobole bwetuba ezo essaawa 2 zetutera okuba nazo kuba programu yaffe etera kuba ya ssaawa 2 oba 2 kitundu oluusi 3 okusira ku bibuuzo ebibabaddewo tuganyulwemu si kirasi nnene bwebaamu abantu bangi bawera 8 nalindabyeku abangi baali 8 naye babeeraawo wakati wa 3 4 5 bo batyo babeeze kwegamba bwe bagenze okusira byetambudde bireeseemu abantu abalala era twagala n'okukola demonstration y'okulema emmwanyi ku level ey'enjawulo ng'ate emmwanyi ezo bwe tuzirima ne betugenda okuzirima nazo zifuna akatale zisibadde buli mwanyi naye nabawayikayo ettaka tukoleko demonstration essaawa yonna tugenda kugi etandikawo babeita African coffee oli abirimu ya African coffee something nolwekyo bino ebikikwega nti singa tumanya kinjagala okulaga kimbadde kugaa nkyenebaliza Fred oli okutuwa omukisa okukola okusira ku bantu abaliko tusobola buli mwezi okukolayo amasomero 3 Mama olinga agamba nti kino kyetulimu community tusobola okukikola ne goodwill egamba kubanga lwayinza oga nti lyange essomero ndivako ki
naye goodwill wega nti banaye tusobola okwekumanya tukola buli yenna agamba nti linja kumulaga nti lirye yadde teriri mu kitundu kyewaabwe kuba bagiyita Quran school. Buli musiraamu waali yeetaaga omuwalimu. Toyina omuwalimu yenna gwolaba bw'aba agenda kubaawo ajja kuva mu Quran school okujjako nze sirwa Quran school nze ndi muwalimu wa kifugi okiwulire n'abalala fe ab'ebifugi bangi naye n'ebifugi by'edda bye ebyasooka zaali Quran school zemadarasa ezaaliwo nolwekyo leka kulowobeereeyo nolowooza ebbanga lunaagala kuba kati ate muzzeemu generation empya tugamba nti abaana baffe balina okusoma eddiini banaagisomawa nga tebagisomye nga tebafunye abaagisoma okujja okugibasomesa awo waliwo akanambere kamaanyi tugule obwongo nabadde ekoboko wiiki ewedde nanyogerako abamu kuba ekibiina ekyabasiraamu twabadde mubangi twadde mu Dr. Matovu naye batugambye nti mu disitulikiti ey'ekoboko mulimu amasomero ga Islamic School 4 Islamic School 4 galina abasomesa 8 abagendamu ogambamu nti bateekemu baaliifu bwetyo naye buli musomesa omwezi bamusasula $4,000 kakati twali tugenda abo mwadde mune chairman wa finance ku district naye nga beekolamu omulimu labe nti naye nti ezo nazo zitulema okuwa abawalimu bano basomese waakiri ku masomero nage tulina abawuliza kiddemu bulungi nga sinna kyayo komenti yange kibaddiremu ndiogendete komenti yange district ya Koboko erimu amasomero 4 ga Islamic School kati abantu baza okulagana hegano gaffe naye temulimu wadde abaana baffe abasomero tubakola ki ne beekolamu omulimu nga group bagenda nti tute abasomesa babere abasomesa babiri buli ki kakati nga buli mwalimu bamusasula $4,000 omwezi kakati naye ezo zennyini ezo nga zakoze eki zabuze kakati nga kiregeeza nti waliwo ne possibility yoga nti tebajja kugenda naye agano go masomero gaki ati abampuliriza mwenna abampuliriza abatuuliza emitwalo ena ngegemu zigulengegemu obyagala gulengege etegerekeka erabikako n'ogiraba nti ngenge ngene mala ekyeggulo emitwalo ena tezimala kyamisana ku kyebayita bufe mu restaurant yonna mu Kampala eri mu Kampala kyebayita bufe okiwulidde oba bw'oba ofunye omukisa ezo zimala bw'ofuna emmere tofuna kyonywerako ku mitwalo ena bw'oba ogenze mu hoteeri nga Serena nga Sheraton teziki zona emmere tofuna kyamisana ze sente omuwalimu asomesa bwe baagala asomese omwana waffe eddiini by the way okiwulidde zaafuna ate ne bakugamba nazo nezikola ki nezibula kati kinzizaayo ku kiruwa ofisi zembadde njogerako eyo tebalina rujololokazi gyali sheekhe naliko naye ali Arua wangi gyali erinnya lyabidde naye sheekhe gyali musajja muyi bulungi kati awo waliwo obuzibu nti nno strategically tetukola ki tulina obuzibu era ekyo kimpaliriza Mungu bwankuuma mpaka Saturday jja inshallah nzije nsomese kye bayita
leadership ne leader nga entrepreneur biki ebyeta kubanga buzibu awali obuzibu bunene region yenamba oba kugamba district yenamba ate neyo awulidde naye bw'oba tonatula kukuboko osooka marasha ye manyi yanti naye marasha ate oyinza okuba eriwinyo osobola okuseera kuboko nogenda marasha noyitamu nogenda koboko nogenda ne koboko ali nogenda eyumbe kakati eyo challenge nene naye kakati eyo ate emu ku region zetugamba nti mulimu abasiraamu abakola ki temuli mbubeezi bangi abawera nkyengamba embeera efaanana etyo yembeera gyetwafuna mu region y'ebusoga eri abasiraamu ne bagamba bino byemuwulira tugamba nti bagamba nti abahamadiya abashiya baba taking over kale njagala nkolage nga bwekigambibwa amu kwabo bw'atuuka eyo kati olwaleero ng'akyasolanga yetakoma ku ekyo n'abaziza okusaala ejjuma bakuŋŋaanidde muzikire ku jjuma buli omu atwala ekiro ekya sabbuuni kiro ya sukaali n'ekintu ekirala oba n'ey'omuceere bwati ekitegedde buli omu azza okusaala si musomesa agenda okusomesa mu masomero so abakulembeze mulekeraawo tulekeraawo sigenda kwejjamu era zinatidde obwabimaamu tulekeraawo okwewaanira mu bifo bino byetufunye tukole ki tutunuulire saavisi kubanga abantu beyagaliramu bwobaku ensonga gyagala okwogera oli naakuzikiza n'okuzikisa temumanyi nti ffe twala abasiraamu uganda mwe bonna ekiwulidde kati abasiraamu bemutwala mubawulidde mukoze eki mubawulidde kyeva nagamba abantu abaali tebantegedde kati mujja kuntegeera nnyo batya nti abatamanyi besiimye bali bulungi nnyo abatamanyi besiimye ate besiimye kiwe anti kakati ebyo byonna tebabimanyi tebibakwatako bwagenda muntu kati gwe walaba ekyo weebaka ne Dr. Mutovu naga nti ngaki weebaka bwe bakuleetera emmere olaba nange kati gwokinyumiriza bwendete kati emmere tegenda kumpoomera wallahi lazim okiwulidde nti mwali luddawa kirayimu gye mwali mukola naye nakugamba nti emmoyo eri nagenda ku ssomero lye bayita Nuuru omusomesa agamba nti this school is called Nur Islamic Primary School but there is no Nur namuganda kikutegeeza alisi naga there is no Nur why tebalinayo a single sheikh asomesa mu ssomero eryabumeeya erisomero liri moyo Nuuru liri mu kutawuni awo era yali nonetinga ali muntu munene nnyo naye awo ettaka lirina ettaka gazi naye baliteeka mu gavumenti anti twanguwa nnyo okuteeka mu gavumenti kubanga tetuli coordinated this is the Nur Islamic Primary School tetuli coordinated kati ate bwelimala mu gavumenti ennuuru eyo nekola kiki ekyajjamu ennuuru gyayogerako kubanga gavumenti bwe benoonya abasomesa yeyina ya district akwesinziira ekiwulidde ojjukira nga tukaayana wano nti baatuwadde abasomesa ba isiraamu abatali basiraamu kati institutions zaffe challenge weeri ne institutions zino ezisomesa zo weeziri naye ani ateekwa okuyiiya abanaagendayo okusoma ekyokubiri n'abanagenda ne basoma banaawulira ate nti omusomesa
bamusasula emitwalo emeka na agenda okusomesa ebyo ajja kujjawo appetite ebisoma because tagenda kubeera deployed tajja kuba deployed nolwekyo kyemansalawo agenda asome ekintu ekirala ekinamusobozesa okubeera deployed ne bamuwaayo afazaali kale emitwalo 4 oba 3 naye mbagambye emitwalo 4 emitwalo 4 gigula kilo z'ennyama 2 mu Uganda embisi nga teziyidde nakujja anti kiŋŋamba kilo 2 ez'ennyama emitwalo 4 zino enkoko ezaffe zetuyita eŋŋanda oyinza obutagigula bwebasa eggwanga okiwulidde emitwalo 4 tuna protectinga tutya Kurani emitwalo 4 abantu za data owiiki abakola ebinene ziba ziweddeko ampuliriza ekiro kya leero olaba ekintu obudde buggwayo njagala kukyagala okolako comment enene ebadde ekibadde ekindetedde eddala kyembadde njagala sinnakituukako naye ndi munakuwavu olwa bino ebizze challenge nengi throwing lwakuba bwe tuthrowinga challenge zino eri abakulembeze abamu abagoberezi mu kyo ky'okunakuwala ate bwe baagala kutuvuma nti ate batya andi nti twogedde ku bakama baabwe olw'okulemererwa okukola ebibayisa ekyo kyebali bamemba parliament bwe balemererwa okuteeka amateeka ne balemererwa okukola oversight role gye balina okukola baba bakyali basigaza ebifo nze bwe mbasanga nze imaamu sibayita bempi nga bakyali yeera anti okubayo kirala okutuula mu kifo n'okukola emirimu gyakyo ofuuke kyo kintu kirala bw'oba mu kifo n'olemererwa okukola ekyo kyoteekwa okukoleramu oba tokyali ekyo nti ndi musomesa nga tosobola kusomesa nga tokyasomesa nga tosobola kusomesa taito etambula ne responsibility responsibility buli lwekulema olina obuzibu kakati kino eno challenge kyokulaba ba regional cars bwe nabadde benayogedde nabo benasisinkana oba bensisinkana era waliwo n'omulala yansaba appointment sisisinkanako ne bambi yayagala tusisinkane owulidde naye kwegamba era nsooka kiri kyokola naye kibagamba nti mulaba kati mutegedde lwaki nze nali nkola nti tekikasa tobeerangaawo n'okola ekintu nga tomanyi bigenda kikola kyenva ŋŋamba abantu eŋŋombo yange egamba kola kyosobola kijja kutuusa ku kyoyagala n'abantu abasinga tukola byetwagala anti kati nebitulemesa nebyetusobola abakulembeze barestructuringa ne bateekawo systems kati nga singa system muteekwa kuyamba system ekule kubanga mpya naye si mpya system buli omugezi ewiiki nabadde mpulira mufti nga ayogera kungana lwayogeramu n'agamba nti mufti anti owo aze sina wange zenjawula nadde njagala apuliza mufti aga nti regional cars office zino zateekebwawo okuyanguya okusembeza services ku bantu naddala aba wansi nga ye owero waggulu wana
kimuyinza omukalubira ogenda okupa supervision naye ono ow'omu kitundu asobola okulaba nti nno bano bakolako bakazi omuntu wa wansi bakola emirimu nga giri kumbi nga tajja kuba Arua kujja Kampala wabula ekoboka jagenda wali Arua n'owaruwa agende ekoboka supervising akolebwako imaamu mu structure wefaanana akolebwako imaamu waggulu wali omukulu w'ettwali singa ebyo byali bikola nga biri functional owulidde regional kazi yalifunye buzibu yes regional kazi teyalifunye buzibu ne lwaki alina obuzibu ebiteeka okufiidinga mu ye tebikola nono wawaggulu lwaki alina obuzibu ebiteeka omufiidinga mu nabyo tebikola ki kati ye n'alowooza nti bw'ateekawo bafaawo mu makkati nga kiwedde nyinza okugamba therefore yakikola deliberately okwejjako obuvunanyizibwa bwonna abakiyiiya tebasooka kukola ekyo tebamanya ekyo they had a good will nkugambye ideas nga nungi resources zezinoonya ideas zezinoonya resources a good idea resources zokka zereeta zokka resources nga teziriiko good idea nebwezibaawo kubanga ekikola ebyo byetwogera kujja ekiri possible kiri manekyo kikoleka naye kyakitta kiki kyekitali addressed ekimu ku kireeta ekyo kwekutulako abantu abamanyi ebintu ebimu ebyo ebityo nze omanyi nabadde surprise nabadde mu office yange oli nandeetera ebbaluwa ensabe ssente ez'okukola omulimu naye ng'omulimu gwe baagala okukola mu meeting eyali egusalawo nabadde nagituulamu teyampita kati ate ansaba baleese ebbaluwa ssente can I give you that money sikizegedde ebbaluwa yazze ebbaluwa mu meeting nga bandaga nti wabeera osere meetings ze batampitanga namwatoowu okiwulidde nga nabadde nsitaaka okuzibaamu kati tebampitangamu simena beja bansaba baagala mpeeyo ekivaamu tekiri posi sisobola kuba nsooka neneebuuza lwaki wezaatuuliranga saakola ki isaalimu kuba saajema bujeemi meaning therefore nti deliberately waituusaana naye kati bw'otuuse n'ekyo kino ekirala kyomanya nti kisobola ate nesikola ate kyonsaba sisobola kuzikuwa you break down the system olwokubanga enkola sinambulukufu abantu abamu obuzibu bwetusanze mwanatu oba mu system mu kintu kyekimu nebanno naye olwokubanga goolo eri gye mwagala okuteeba gye baagala bateebe si gyoyo balaba bagaa nti kalungi bwanajja ajja kubuuza ebibuuzo bingi ayinza n'okutulemesa kintu kati ate autukaamu zinaaba zitya nolwekyo buli lwoyagala okufuna autukaamu nga nendeko nungi inipuuti oteekwa ogituulako nnyo kati awo wewali obuzibu kyenva nakugamba nti tuyina bayimaamu oba tuyina abasaazisa abantu eswala abasaazisa b'eswala kankiddemu nga tuvudde wano tuyina bayimaamu oba abasaazisa eswala kale katujje tumalirize inshallah ku nsonga yaffe egenda okusembayo tovaawo
bilioni 1.5 ey'ebirabo mbagirawo yakuwangulibwa abaneetaba mu promotion ya Airtel Money After Money Promotion. Nyiga munyizi star 185 ash oba kozesa Airtel app okujjayo oba okugula oba kozesa Airtel Money oyingira omukisa ogw'okwewangulira emitwalo 10 eza buli lunaku oba miliyoni 10 buli mwezi. Ate bo ba agents abanaagula oba okujjayo bakwewangulira emitwalo 10 eza buli lunaku oba obukadde 2 eza buli mwezi. Emirundi gy'okoma okukozesa nkola eno gy'okoma okuyingira omukisa gw'okwewangulira. Goberera endagiriro yonna buli lunaku ssaawa 2:55 ez'ekiro paka ku ssaawa 3 ez'ekiro ku NBS TV, BBS TV wamu ne Bukedde TV. Jukira nti omuwanguzi wenna ajja kukubirwa noti 2 noti emu noti Airtel Money, instant, secure and borderless. Did you know that whether you went to school or not, as long as you are skilled, you have to go to the Directorate of Industrial Training DIT to get certified before you go to the world of work? DIT is a quality assurance body under the Ministry of Education and Sports, offering nationally, regionally and internationally recognized quality services for business, technical, vocational education and training, BITVET. DIT's vision is to promote quality assurance in business, technical, vocational education and training for public and private sectors and the labor market to accelerate national development. Registration of vocational institutes, schools, other businesses is open and ongoing at DIT. Contact DIT located on Ginger Road Corner, 3rd Street Industrial Area or call 0414-259-412 or email us on info@dituganda.org or visit DIT website www.dituganda.org. DIT, promote employable skills. Otambudde onoonya wonza okutwala omwana wo okusomera koosi y'omutwe obuliddwa teweeraliikirira. Bugema University Vocational School ly'essomero lyokka eriteereddwawo okubangulira omwana wo mu courses ez'omutwe gamba nga technical courses omuli building construction, automotive mechanics, electro installation, welding and metal fabrication, plumbing, carpentry and joinery ne business courses nga accounting and finance, secretarial studies, procurement and logistics management, ICT, cosmetology and body therapy. Ate nga courses zino zonna ziri ku mutendera gwa certificate wamu ne diploma ku Bugema University Vocational School. Tuyambula ku baana abamala ekibiina eky'omusanvu, siniya ey'okuna oba ey'omukaaga nga tubawa short courses ku half bursary. Ate nga tukola n'ebyemizannyo. Bugema University Vocational School esangibwa kilomita 32 okuva e Kampala.